来拉毛一起。Aiba mahu jadi kebun. Cecah bunyi nyong gue mula bayi bama mahu jadi cewa basang kau. Mubende. Kuga mbe. Echo chibuzo chibuzo. Aizo kwa SB4 ya, ya chiko ranga, obe mandwa SB4 nga ya mtu ranga kumutwe, ni mkochi inga. Atera aizo kuwele SB4 ayagalo kufa muzei, nga nga chimanyi ya chiko la. Atera tisobo kubanga muzei, kate, akatebe kamu mida. Araba waluwe ngabu ngame, tuwaluwe ya subizo kumaridiza, araba mission ya badite nagwa yo. Sikanze ka. Sikanze ka, kaneku wate kumpare SB4. Musu kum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 
mama kyangu saba sigenda kuduka kubanga noteri muliyango mulala owulira bulungi sijja kuduka sirina wagundi teri muliyango mulala nzikiriza nonye bisumuzo bya nsi bayimba yambe mulungi kyogende SB4 twatudde wano mzee atanko kunyumya mzee atandika okunyumya emboozi SB5 agamba atoyita mu mboozi abantu abamu bw'amala okunyumiza atasobola kudda mu binyo kamera mu kamera ekyo kyandaga nti SB4 ne muzeeyi muzibe tebeemanyi SB4 yali ankubira essimu yangamba waliwo omuntu gwe bankubidde essimu ava gwe njagala nkolereko kawo gwe bakkoze eki gwe bankubiridde essimu kiraga nti SB4 yali tamanyi musajja oyo abali be bamukubira nti wabaliwo SB4 bakola appointment wano naye obuzibu bwava kuki sina ko muntu nti wange obuzibu bwava kuki amaaso gaziba uliwa gamaze pamba kigogoza miaka na miaka ngosibo vera we gaziba anti kugambye madembera kasasi Mabia njewa soka, uli mkama soka ziri wali ulewa. Mkama katonda ya yanga. Engena nakunga njirezo kusenda ni mpangi saka yumba. Ya mfaka sasi. Mbukunga njizambanda. Mbukunga njizambanda. Na hivyo pesika liwa kuzara wa mungu mtu mkama zinasibuka jini. Siyuna jihazarwa. Sturi ya maso kuzibanga jihitambali. Amaso gaba kutukuzi. Amaso gabe gali gwegati okuvalo nategeera. Gamazibe. Ekibonyabonya SB4 okuba victim wembozi ya muzibe kiri kimu. Nti muzibe bwe yanyumye emboozi SB fences ya mujjura nenaku. Nabanga tachawuliriza agamba bugambi nkoze nti okuyamba muzibe. Kati atawo feeling eyo bwe kwambala. Mistakes tosola zifuna. Tosobola butazifuna. Ah tosobola zifuna. Tosobola zipikinga mu mbozi nti eno nsobi. At that moment tosobola zifuna. Kubanga okupikinga mistakes mu okupikinga mistakes mu mbozi ensengeke oyina okubanga ohanalyzing a kigambo ku kigambo. Naye nange yali awo nazimesi bifa bakungamba anti metanic. Let me analyze this story before I post it nali mukyawa. Nali mukyawa. Era nali ngamba nali ntegeera onti SB4 yava mu byokuyamba tachaina mutima kubanga njijukira SB4 emboozi we yadda agamba ha wabula baba emboozi neno eyinza okundeetera obuzibu ne mugamba SB4 omulimu gwaffe gwakuweereza osanga mukama ayise mu ggwe otaase muzibe n'abantu abalinganga yagenda opositinge mukama yanaamanya wabula saamanya nti muganda wange ajja kuba mu katuka alimu kati amumanyi omutuufu yamugamba oli ku muzanyi wemukulira omuntu omutuufu eyagamba ebigambo ebyokati nzibe njagala onviireyo mbuulire ani yakugamba okole sitoori efaanagana bwiri because ogenda mumbuulira ate nga nkukoze bubi njagala omumbuulire nga sinnakukola bubi kati bwegamba amaaso go nti gafuna ekizibu lwaki kukozesa owaire this time ogenda kifunira ddala adeera mukawaire okeekamu era njagala okubiriza gavumenti yaffe nti
efube nyo erwanye ere kya rwana na efube nya tero okulongosa image yayo embozi ngezo zileme kutoreoleza anti dala kitufu kubaza nero bwenjija nenzi bengatozo bwebande tanga nzibi engatozo enke engatozo omulalengera so akumpoledezo gambo yo buli jja kikola nezange yazikola ki yazibba kakati embozi ya muzibe ya yangu yibwa nyo kutegeerwa olwo kumanti ebintu ebyo bingi bibadde biba ku bantu kati abantu bangi bafuna okukakana nga bala baliwo avudde yabyogereko kuba muzeeyi yagamba kambyogereko oba banzita banzita teba nanzita emeka banzita ddasira ba eyo statement njijjukira mbozi ya muzibe w'oba olaba amawulire ennaku zino walabye ekyabadde mu lubigi okubasengula yesi bakola omusango naye ensengula yali nzibu mukko ndi kati omuntu asobola okwefuula mu ffe twali mu lubigi bannaaye gavumenti netukuba nekola bwetu bwanyumya byonna okwatibwa ennaku recent waliwo RDC ebuyikweyo yagenda mu eviction n'asengula abantu itali tuteeke minister okujja okustopinga eviction ezo era nawulidde nti RDC yawumuziddwa naye kitegeeza scandals nyingi zibaddewo nnyo mu bintu by'ettaka nga ziri mu government so muzeeyi we yajja n'azimba emboozi eyo oba yagiwulirawo oba yakikola ki buli muntu yakitwayanguwa ne Bobi Wine nampostinga n'agamba bino byo bitugamba twayanguwa ojikkiriza kuba twali tetusobola giwakanira kuba twali tuddeko kale obadde onjagala mukamale wano nyenda kujja kakati government nayo kugamba kyekiseera gavumenti yainvestinge mu kulongosa ekifaananyi kyayo mu maaso awo omuntu bw'alivaayo n'emboozi eyo bw'ekyo twemejjikkiriza kubanga ddala muzeeyi yaleeta emboozi n'egwa ku fertile grounds ez'emitima gyaffe oledi egyali emijimu ekitenkanika okuresiivinga emboozi ya muzeeyi kuba twali tubiwuliddeko ng'abamu babirabye nako kidde eri gavumenti gavumenti mufo ky'okukwata abantu abalinganga abo kituufu obakwata udhonga sa ya muzeeyi musango sina mtu gwensa ya musango n'omu nze siri katonda siramuda naye mfo ky'okuteeka amaanyi ennyo mukwata abantu abalinganga abo erowooza ennyo ne ku imeji yaayo nti n'abantu abajerimbikamu okugikyaya abantu ate beyina okukulembera nga bayita mu kawairo ke ka muzeeyi ke yayita mu ferensi nabo ebateeka okukuliisa ejjoji Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 4 M oba 0705 4 9 3 tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 2 3 8 8 5 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 of course ebera the final channel mojja kubira banga bichuka chuka mu bintu bya NUP people power tuli mu kiseera UCC kye yawaayo kubera nga tugoberera amateeka so mwena mwena bagenda okulaba enchuka chuka the final channel ye Focus 360 the final channel ye mother company YouTube channel nebera the final channel nga matutambulira we mutyo mpola mpola tujja kuba tukimanyira so Focus 360 ngeda olaba loge eyo tutunulidde ensi yonna ne kamera muli kyekyo kyetwagezezaako okujja olunaku olwaleero ndi wano ne Labongo ku Labongo Charity Foundation oluvannyuma lw'okubeera nti nno ensonga ze tugenda okwogerako olunaku olwaleero naye kennyini mu ngeri emu oba endala zimukoonako oba zimwekuusaako emboozi eya muzibe muzeeyi oyo muzibe yakwatiddwa muzibe mukwatibwa alina emisango egyamuguddwako era nga emuwulira omukyala owa poliisi amugamba human trafficking
human trafficking kitegeza ate ali mu bana kata ate la Bongo Charity Foundation era bidira abaana abo. So ndi wano ne Metanic la Bongo okubeera nga nnyonnyole kisooka ku ddembe ly'abaana ekiddako emboozi ya muzibe we yabeererawo nali siriiwo naye naddeera nasookera wano ku mboozi eyo ate olunaku olwaleero era y'emboozi etambula so tubadde tulina okujja ku la Bongo okubeera nga tusobola okubeera nga tumanyira ddala ekituufu oluvannyuma lw'okubeera nti muzibe yeekwasa nti bannamawulire abamu beba mugamba okola emboozi eno soko buze kwa kulaba ku Focus 360 omukutu gwaffe the final channel kati nenga maina na manyira final channel final channel ile Focus 360 360 live ye company fe registered ngayo sisi wetu gamba okwewandisa kwe tutambulira oko Focus 360 live company elimwe mirimu emirala mingi nnyo chawadete chikola makuru ku registeringa YouTube channel yokka nga atosobola okukola kampani n'okola n'emirimu emirala egisingako YouTube obuteri meeting so lyerinyeri we wawo baganda baffe tukomyewo natemu abatugoberera abatulaba abatwesiga abatwagala n'abo abatugumiikiriza olw'ensobi zaffe tuli maaso gamwe leero atokubaweereza ebijja nate kimalamu amaanyi era kyabwewusa bwe tugenda maaso n'okubuusa emiti emita amaaso eggwanga lyaffe eryenkya nga tuli kyobodde nnyo ekitenkanika nti ne b'olaba essaawa zino ebiyizibwa abantu bakwata blue movie ne baziyimba tuli twalabanga blue movie nga bazizannya buzannyi kakati omutontomi oba omuyiiya omwogezi wa firimu abantu abatontomi be bayimbi oli nakwata blue movie mfo kyojiza nnya kati kuluna te nagiyimba buyimbi ne lubaluyimba kyabujega nnyo ntugenze maaso n'okukubira enduru embeera eyo era nno ffe abavaayo ne twogera bagamba temwagaliza kakati gw'olaba tolina hit songs wera bweziti kyovaola weyogerera munno abaaye gwayogera olwaliro nti saagaliza oli mwana ojja kukula enkya ojja tegeera kyentegeeza naye saagala nnyo kitegeere ng'obudde bukuyizeeko tubeera mu bifo nga bino omwana n'ayimba oluyimba n'omugamba sirika toyimba kati nagamba anko lwaki nze bwe nnyimba luno nga nawe oyimba akako nze olulwo sigamba nti sirika ate olwango ngamba sirika tugenda mu nnyonnyole ezitali zaffe twennyonnyolako nnyo n'ebintu ate bitwandinnyonnyodde baana bato we nali ndikido jjajja ayina ennyimba ze yankubira mwalimu oluyimba lwa Mike Yazigidi nga simanyi lwaki ankuba edda waalingayo oluyimba oba tulesa oyo ye producer baaluyitanga oba wombolombolombo banaye olwo lwankubya mizibu olulimi lwaseereranga nedda nze nali simanyi nakyo kitegeeza naye nga woogambye nti olaba omwana n'omugamba olwo oluyimba toluyimba kati essaawa eno ndoza ajja kukuteerako enkudi wanika emikono ate nga yagamba era babiyimba nnyo wano n'ogamba nedda naye oluyimba si lulungi ye nagamba ate anko papa ate ndalula ku tivi ndiwulira ku lediyo lwaki ogamba nti si lulungi zate nze ndaba abantu bonna baluyimba n'omusajja oli ayitawo ng'aluyimba so kyannaku nnyo nti banne tugenze mu maaso n'okugayalirira emiti emito mu mbeera ey'okugamba nti abantu bakoowa ebyokubabuulirira abantu bakoowa ebibaleetera stress twerimbise kugamba entanda yaffe tugitadde mu buntu obutini twesibiridde entanda y'amenvu ne twerabira nti ate lunaku erwenkya olekera ddungu kale so kyannaku nnyo ombadde wali ku human rights ez'abaana sokogenda ogamba abaana abo wadde tuli ku human rights zaabwe basooke balekera awo David gambo genu gaye bato basirikemuko tukole interview tuli ku Charity Foundation waliwo abaana ab'enjawulo muze mubalaba ku da final channel ku la Bongo Charity Foundation wano ya kyannaku nnyo nti ebintu kati abaana abato bakawasazibwa omuntu akamba ssanya omwana omuto n'akikola ensi n'ekibeerako wiiki bbiri n'ekivaako baganda bange mutuwa amatu mutuwulirize ku nsonga eyo yennyini abaana abato waliwo kye bayita child labor tulabye bangi nnyo abantu abaliko obulemu ku kkubo mu kibuga Kampala n'ebitawuni endala ddala abamu nga bamuzibe ddala balina obuzibu ku maaso tebalaba naye ng'olaba omuntu omukulu akaana akato ke kamukuta omuggo okujja okusaba ku mmotoka tayimu yakusoma gwe Katonda
ebintu byajjawe bityo n'oba muzibe okuze naye mu buzibe bwo oba mu bulemu bwo olina omwana gotira future yandibadde ku ssomero akukutte yakusabira ku kkubo omwana oyo tasoma omwana oyo osogala kwebuuza ekibuuzo bw'akula okusukkako wano agenda kkola ki ku street alabako abanyakula amasimu ne badduka jjukira abaana abato bayigira mu kulaba eno time akyawo ali obedient kwono omuzibe gwasabira ku mmotoka naye bw'akula naye naweza emyaka 14 sirabangayo wa 14 nga atambula ne muzibe kitegeeza azze akula alaba anyakula ku simu mu mmotoka ayiga emize egyo era ogenda olabanga emyaka eginyakula gyegyo 15 kudda waggulu naye obukwata abakadde ne basaba oba bamuzibe oba abazannya okuba bamuzibe ne bubeera bwana buto so olwaleero tulina ono muzibe yali wano wennyini emboozi gye yakolako poliisi olunaku lwa jjo yamukutte muzibe waŋŋamba muzibe wano yatuusa n'okutemya looza eno era ndooza bwebo gyobaolaba etandise n'okukala yagimalako eddembe lyayo ng'alaga yamufumita gwe naawe n'onyiiga emala nedda naye yali nnene nnyo so muzibe oyo bambi yagitemya naye poliisi yamukutte muzibe lwakutambula lwakugendanga mu byalo n'ajjayo obwana obuto n'abukozesa mu mulimu gwe oba mu bufere obw'okusaba muzibe mbunga agenda mu kyalo eyo n'asaba abaana ab'enjawulo bamuyambeko mu kugenda ng'asabiriza ku kkubo okugatta emboozi ono omwana yantambuza otuusa otya wano akaanaako kaana kange biki so omu ku bannamawulire eki great media alina emboozi gye yakola nga muzibe awa omwana connection butya bw'ayinza okumufuna so poliisi kwe yatandikidde okwo n'emukwata ogwa human trafficking kubeera n'oba ojja omuntu wano kaŋŋambe wano makindi erabongo weeri ng'ogenda mutwalanga busiye eyo oba ne mu kibuga wakati okukola emirimu egitali nti no bazadde be bamukuwadde oba biki kati awo poliisi we yamuyitiddeko n'ebeera ng'emukwata wabula mu interrogation awo nga muzibe yali yafuuka sensation ku internet kuno nga buli ssaawa aliwo muzibe n'emboozi ze yanyumya gavumenti yankoba empiso ne banze by'amaaso biki babuuza muzibe agamba bannamawulire ffe twamuwokya emboozi ezo nanokolayo mukwano gwa SB4 media kati SB4 naye n'abeera mu kattu ojjukira nga tukola emboozi eyo nga tukulaga nti emboozi eyo eri wayidde ebitongole by'amakomera poliisi kati poliisi weeba nekkwata ekutwala n'omusango gumu osangayo 18 kati muzibe emisango gimutambulirako katusooke gwe nga alabirira abaana osooke owa obubaka eri abantu nga bano bamuzibe kituufu baliko obulemu waliwo ne boolabirira wano nga baliko obulemu naye ate gwe okuba n'obulemu n'oddira omwana ali school going student n'omalako eddembe ly'okuyiga n'obeera nga omufudde nga amukozesa omulimu nti bwe balaba akaana akato omuntu akanyeebwasooka onnyonnyola embeera kakati baganda bange sijja ku kugamba kufunza mboozi eno giteeka ku muzibe yekka waliwo kantunulira eggwanga lyaffe nga bwelize litambula ekintu kino kyatandikira mu bantu abeefuga lujoni ye Karamoja ne baddira abaana abata bakaramojja nga babatikka ku bbaasi ne babaleeta mbu ne babaleeta wano ne babatuuza ku nguudo buli mwana nobamugula emitwalo etaano ewaawulira YNTV yakolako sitoori eyo ng'omwana ono omugula n'abasireevuo ngaera kigambibwa waliwo ab'amaanyi mu ggwanga oba abanene abagagga naye sitoori YNTV bwe yali eraga ng'omuntu abeera wano ng'alina n'ekikomera mugagga alina we basula kuba enkuba etonnya era tobalaba bagenda ne balya tebalwala oba we balwala tebakola naye oli agenda n'aleeta bbaasi ze nga 3 n'azisuula ku kibuga kuno n'abanga azisolooza era abantu abo buli ssente z'omuwa okumuyamba alina waziripootin kakati awo nno nno olaba obugaya bwe bw'ekika ekyenjawulo titwasooka kulaba bintu ebyo ffe ng'abatuuze ab'eggwanga lyaffe ne tubiyitako ng'olaba akaana akakaramojja katudde olw'okuba temufaanaganya lulimi
na nsibuko no kayitako no chura for granted omuzogo bali bagujje karamoza abavaino mchibuga bagutwale karamoja nibalimba bakaramoja nebitundu ebirala naye tukozesa nnyo karamoja kwa kibadde nnyo outstanding ekitundu ekyo kakati bali bambi babesiga ne baba wabana we ne bajja nabo mchibuga bwe batukeno mchibuga nabe ebitundu ebirala enjire yo bagikoppa bwe bagikoppa olwokuba omwana omukaramoja yatulanga onamala emyaka ebiri nga buli omwamu yitako owamateeka akwasa amateeka agabaga n'agasengeka bonna nga tebeefiirayo bagamba ekintu ekyo kyakula bwe kyakula nekyenkana okubaamu nennongoosereza bw'otunulira ebintu bino ensaba ekyuka buli kadde abaana bavanga ekaramoja nga batuulaawo nga tebalina ki bulemu ne batuuka ku levo nga buli mwana atudde kukuba alina obulemu omuntu alina mikono omulala eriiso teririmu omulala tekuliiko ne twatwala budde kumanya nti lwaki abaana abava mu kitundu ekimu ne bajja bonna baba n'obulemu abantu bano ababaleeta bebakoleka obulemu obwo oba babazaala nabo ye babazaala nabo abano babakuŋŋaanya batya bonna abalina obulemu ne bajja mu kitundu ne babaleeta mu kibuga okusabiriza ekyo mune ne tuteefiirayo era taimu yatuuka nga kati tebajja bwana karamoja oba n'ebitundu ebirala ng'omuzadde oluzaala omwana nti mulema aba azadde kapito addira neyeeteekamu akasente n'agula akatebe naddira omwana oyo n'ataliko muvuga mu kibuga yonna abamu nga baazimba amalokooli abalala olubwagongobala bambi namuvuga mu kibuga nga bamusabirako ssente naye nga munzira kisa oluvaayo n'agamba omuntu oyo nti njagala ntwala omwana oyo gye babudaabudira abalema bamuwa okusoma n'ebintu ebirala bwe bakola appointment n'omuntu oyo alina omwana bwamugamba jjangu ku lwokusatu tajja ku lwakusatu adduka nze kyantuukako nalaba omuntu ng'alina essakkiro ddene nemugamba nemuyita nemugamba kiki naŋŋamba munnange nalwala ekirwadde kimazeeko emirembe nemugamba tukoze tutya kakati nze olw'okuba bambi ebiseera ebisinga nyambala embeerayo yalumwa era nange mpita mu kansolingi kati banyambako obutaba kintu ekyo waliwo time ebyakukwata ennyo nga muganda wange wansi psychological because obeera olaba pain oyagala ogisolovinga tolina busobozi bumala kyojambala ekyo kiba kibi bw'oyambala pain eyo n'omuntu n'ofanagana n'omuntu gweyagala okuyamba tewaba ayamba munne mwena mudda mumaziga kakati era nakubira SB4 abajjukira bulungi nemugamba SB4 gwolina platform enene waliwo omukyala ali wano yazimba eddookooli ddene nenyamba banesawo omukolekoko ku interview ndaba oyamba abantu atwalibwe mu ddwaliro SB4 naŋŋamba papa afaanana atya nemunyonnyola nemugamba kati metaniki omukyala oyo akuwa essimu bwenaaba namu n'ogikubako nga namu tujja kumuyamba naye ezi experience gye nina ku bantu abo nti abantu abo be balwala bakozesa endwadde zaabwe ng'akanyeebwa imagine omuntu n'agumira obulumi naye n'akozesa obulumi obwo ng'akanyeebwa okufuna ekyokulya kivudde ku baana kyambuse ku baana b'obulemu kidda ku bantu abakulu kubalangirawo onnyonnyola kati onnyonnyola ekyo waliwo wendera okuyita nga nzija waliwo omusajja alina okugulu kwawanika waati mu mmotoka mu ndabirwamu nga kwonna kujjudde amabwa ng'alina n'ekipapula waati akikuteekako n'oba olina kyolya mu mmotoka osobola osesemamu naye omulabawo buli kadde neŋŋamba naye kijja kitya nti ono ye tasobola kgendako mu ddwaliro lya gavumenti mujjanjakakati mbadde njagala abagoberezi bo abatugoberera obaweeyoko ka surprise mbadde njagala weweeyoko ka project mbadde nze mmanyi we bali mbadde nsaba tutule mu lavu fo yange eyo nkutwale ewali omuntu oyo nga tulina kamera tumunnyonnyole tumugee tugenda kutwala mu ddwaliro tetwagala oluveewo wano w'oli buli kimu tukirina n'engoyi ez'okukyusa tuziyina tula butuuzi mu mmotoka tufunye omusawo agenda kujjanjabira bwereere era togenda kuddamu kulumwa omuntu oyo bw'anakkiriza bw'anakkiriza nja kuwala bufo yange wadde njikozesa kusomba miwogo gy'abaana bange nakawunga naye tujja kudda ku piki awo ojja kuba nange onzize mu sitale bw'anakkiriza ekino ekintu kigenze wala bannaffe bangi beekyaye ennyo nti batandise n'okuba selefishi eri emmiri gyabwe kakati ogambye muzibe yalina akaana akato
kakozesa tichina koma kumuzibe yeka tina nogende waka kubanga obutawerira mwana gwomuzadde ogomusango era ogomusango mbadde nsaba gavumenti egwimplimentingire ddala egutekemu amaanyi naye ngaate weekola nekusoso ezovinka muzabannansi baayo kwoli ajagamba munango nsiba sina kikola ki gavumenti egenaleeta netteeka okukwata abaavu tewakiwulidde kakati mbadde nsaba nga gavumenti bwerwana ennyo okuliyetingira emirimu bannansi baazo n'amateeka agafuga abaana kubanga abaana buli eggwanga lyaffe eryenkyazane lutekerawo okwewusa bwe muntu munanga ngoberera ndaba atulaba kati essaawa zino anyiga next nga interview negenda maaso ogenda kukirabako ngaowezezza emyaka 8 oba 6 sibalangira sibakudaalira muŋŋamba nnyo nti nanje otulangira nnyo otugamba ebiruma kati mbyogere ntya bwe buli wala programu ekwata ku mwana ekwata ku ggwanga lyo n'ebintu ebizimba ng'onyiga next no tebazaagala baagalani yalwanyi ng'ogenda mu kimansulo simanyani yavu we muddaani ndaba wano omuntu eyatendeka abantu abawemuzi n'abateekateeka kati ate akwata abawemuzi ate ne bamukubira enduulu n'ogaana ggwe gaayi amaanyi gonna agafuna mu kuwemula bw'owemulanga olowooza wemulanga miti abaana b'eggwanga bakitegeera nti kati bw'owemula ofuna ettutumu nabo ne mbaddira eryanyi lyawe ne baliteeka mu buwemu kyokka ate gwe yabayigiriza okuwemula olibbiza obakwata ayoke siwolereza bayomula naye kye ŋŋamba nti bannange naffe twebeereremu ky'otayagala mwana waakole ky'otayagala bakole lwaki okikola omulala tudda ku muzeeyi muzeeyi bamuvunaana musango ki Child trafficking. Child trafficking. Okwonoona erinnya lya gavumenti giri awo gikyeyongerawo kyemmanyi bajja kwongeramu computer misuse. Tusooke wano ku child trafficking we tusookedde. Kakati tebalina kukwata muzeeyi n'abazadde babakwatiremu. Omwana waabwe yatuuka atya mu ngalo za muzeeyi? Mwana wa myaka 14, 13, 12 yatuuka atya ku level etambula ne muzeeyi nga webasabiriza abantu muzeeyi bwamuyigiriza ebintu eby'ekifere. Basooke bakwata abazadde tebabateeka mu kkomera si kye ŋŋambye naye nabo babaggyeko information wadde nga mu mbeera eno twagala tusalire muntu yenna musango naye ate amazima googerwe tuleme kufuuka bakatulako ebisebuka nti twambala amakooti agakulukuta amasanga g'enjovu n'eggolodi naye nga munda twavunda ekyo kiveeko basooke bakwate omwana ono gy'ava babuuze abazadde kiki ekyabaawo oŋŋambye nti muzeeyi bamukubira essimu nga bagitadde ku gundi ne bamutega ne bamupima ne bamupima ne bamukwata kakati tutandikire waka abazadde ngammwe abazadde mwakola obuvunaanyizibwa bwammwe eri omwana bwe mwamuzaala ki ekyaddako tukoye abazadde abagayaavu muganda wange nina abaana wana 40 wano naye mu bujego obw'ekika ekyawaggulu okubira omuzadde noonoonya omuzadde w'omwana gy'ali n'omukubira n'agamba oyo omwana namukuwa n'omugamba muganda wange nsaasira nange siina nnyo naye bwe twegatta tusobola okugyamu omwana ono n'agamba atete nakubulookinga era nze bwe nfuna obwana ku nguudo neesonyiwa okulumwa omutima katonda bw'annuŋŋamya nti yamba kano nga nkakwata nkazza mu ssomero nga nkuba omulanga abasobodde okutoola oba kitabo oba ngatto ne batoola ne nkaweerera ekyokubiri mu biseera by'okusoma omwana ali ne muzeeyi omwana omuto okufuna education kyateeka that is his right or her right abazadde bannanyini mwana oyo baaliwa nga muzeeyi atwala omwana oyo mu budde bw'okusoma baaliwa ifo kiki kye baateekawo okulaba nga batangira muzeeyi okuyingiza omwana mu bintu bya baafere akaana akato wakati w'emyaka 3-13 bwe kayiga kakwatira ddala bwe kayiga kakola ki kakwata omwana omuto gw'oyigiriza obufere ng'ali wakati w'emyaka 3-13 kizibu nnyo okumukyusa wabula gino emyaka egiddako giba gyakumuwawula kwongerako ekyo kye yayiga muzeeyi atendese omufere awedde emirimu abafere kaŋŋambe ono gwe bamukutidde omu n'azaala n'obwana obw'enjawulo obw'enjawulo muzeeyi obwana muzibe obwana abujjawa muzibe tasobola tembeya n'afuna kaana talaba baani babbulooka ba muzibe be baani abamufunira obwana obwo
Bebani, tuwemea kusamanyi nga feku muzibe, wede muzibe yetu mkute, tumuina. Mm. Kakati tunonye chain, baburoka ba muzibe bebani, ya babateke suubiri yawe mukaba sabe wano buto, nukububo neleza. Tebu ina musango. Orutalo, muganda wangu, omuntu omukulu lwagula ku mwana omuto, direct yaba lugudde Katonda. Mm. Omwana omuto wadembe, nechinyiga kimusanyusa. Ne mukubona abona okuyitirivu omwana omuto atonda w'ensi ye wakiri azannyira mu musenyu. Kakati bw'omusanga mu nsi ye nga talina tabu n'emu gy'atadde ku muntu, ate n'omukwata n'omuteeka mu nsi y'okuba omuddu. Mm. Okubonerera okumuvuma omusana okumwokya enkuba okumukuba okutambuza ebigere n'okusula obubi n'okumuzima mu karakita gy'atali oba ogudde lutalo ku Katonda. Era luno olutalo lwa muzibe byali bisirise. Katonda yeeyimukiddemu alwanyise. Muzibe abe tochi. Abe tala likakabe akasubawa akeno tumulisiza. Tuongere tuwekore chitwe kubemu tochi. Gukoze foundation. Mm. Ogambura bidira abana. Odido kuhimbo kuchasizo kuhogu biyo kufude transition home. Buri abantu wabajo kuchalirako. Gubatega wana buinabi nyira. Oingira mu foundation z'abantu no sesema. Kubabo ba mastari nganti abantu wano baje mwaka sente na baku vandaku. Paka nabange mwe abayambako foundation zeze nja uro. Mm. Bwe mugenanga ne mukyala mu foundation ngebagambe ina abaana 20. Mm. Mu biseera by'okusoma ne mubasangawo temuddamu gikyalira babafere. Oyina obwana buto. Mm. Bagamba babuyamba. Kuyamba ky'okusinga omwana. Kuyamba ky'okusinga okuwa omwana education ne Katonda. Wano ebintu biri ebi. Bw'oba onaayamba omwana muwe Katonda muyigirize. Mm. Ebintu bibiri. Kakati ngamba otya nti omwana omujeko right ye yokusoma n'ogiteeka wabbali njatona asobola omuwe ya Mukama kuba ne Mukama agamba tubebe enkanya. Hmm? Baganda bange mwena abali eyo mutandike n'okuteeka enninga ku foundations ez'enjawulo. Hmm. Bannaffe bangi beerimbisa mulimu ogwo okwongera okunyaga n'okulumya bannaabwe. Abantu muzibe be yatuusaako damage abaabawe namu omufaliso li namuwe nga togoloza yabaleka wa mu nsi y'okuyamba. Chokanga ate wano nkujira ya abaana nakati walo Steve gwe nakafuna. Mm. Nga yeetaaga obuyambi. Nadda nti amaaso g'abo abantu ne mbanyiikiza enjiri y'okuyamba nti banna bwe tugatta NB tusobola okufuna C. Era bino ebintu fokyovola abatu abivaako ne tubirekera SB4. Abifuniddemu obuzibu. Nanti nti ojja n'oyamba n'oteekamu bwoti sente n'oyamba abantu n'oyamba n'osolooza abantu n'agamba kyano yooyo naye ebeera mu kusolooza. Oyo ye abera mukusoloza abambo yambe ne bakuchukira fene tugambo wa tugamba tuli mpasera aka so banji nya abajjo kuchewala kati olabe embozi ya muzibe soko malize muzibe tugende ku nsonga ya muzibe ba tuli mukasera akazi bwenyo nganda wangiza nero. Mm. Nti abantu baffe tugenda tubazza mpole emitima gy'okuyamba bali babichawa nga babirekera bazungu. Tujja mwaka ku mwaka n'omala emyaka enanga oyogera ekintu kyekimu nti bw'oyamba obwakabaka bw'omuggulu naawe buba bukoze omukago. Naye ng'abantu tebabitegeera ka tujja tubabumbirira. Ne mugamba naawe ayina olukumi lukolera ddala tolinafuna 500,000 okuyamba. Mm. Kinigiina kya siringi 12 omwana ayita obute ayita alinnya mu bisootolwa embeera ey'obwavu ennyo bw'okimugulira awona okusootola agasooto. Mm. Nanti nedda tolinda kufuna nnyo kale jangu mu bifo nga bino oletemu smile ne smile oyo kirabo twakola charity art for charity art for charity. Mm. Ojogerera nnyo n'omusuwa gwano ne guvaayo wali n'olumu ogwano bwe guvaayo. Mm. Ng'onnyonnyola abantu mugaso ki oguli mu kutoola. Bogula akasawo ke tukoledde wano ku Labong Charity Foundation. Mm. Nga jampazi. Bala bajampe eno. Ya. Bana bajikolera wano. Bojigula. Mm. Obo tuyambye otya n'obanyonyola nti bannaye bogula jampe eno sijja kusaba bazungu. Siine ebisibisobole bya internet nkyabiyiga buyizi bya nnema. Mm. Bambuze ebintu bingi sibimanyi nti naye bogula jampe eno n'ogigula 70,000. Obo tusobozesa okusasulira akaana school fees n'ebitabo buli kaana nina obwana 18. Mm. Obuli mu primary level busasula 33 ze sente mmeka. Nina abali mu secondary. Mm. Naye ngamba nti bw'ogula akasawo bw'ogula jampa obo tuwewudde abantu ne bagamba nti nedda nyiga next tudde ku kunama. Ani akunamidde ani obulungi abantu kati bafuna n'amannya g'obubiina bw'abantu.
Wina gamba akabina kono kakuna maburunji. Ya kono nyash. No ya abantu nga bayimba kububina. Olina imba kabina nakakwagaza. No ngambo muntu ona imba kabina. Duachi tayimba kukuwayo nokwewa nokwagala ensi. Agalera kubanyo busungu buvudde wa. Obusungu buvudde. Chatandikire eyo president yayogera kirala. Bambi olwo okubanti olulimi lwaserera. Banna fene bachitaniko chukubamu nyimba aga president ya gamba twega abachara bakorobu bina abasajja babuyingiremu kwate shame umusajja ayogera kirala abantu bache kutiza kubuwemu ne bajanga bazimbe ensi yabwe gye bagala kati ensi ya fetu chuki wala byeko president ngabuzisa ozambe tonakala wako wale wale mukazi omukadde yadduka najja natula ku president kati wali wabaka kute ku TikTok oko ne bamubozambe jukira aka bosiko bosiko yali avuga kagali ke amuteka ko bosiko kati wano yabadde yali asula mukazi yasanyuka nnyo na mtu zano babukube ekifana bamopozi nza azino zambe ozambe cheki eh ozambe na rolu yimba roli yawo olwashifura na musanga bwenti ozambe simanche kitegeze eh na rolu abo kati banange atade shiara muzikuba banange mulekirawo imputu abantu bazze bayisa amaaso mbantu abatukulembera nga tubatunulira. But institution ya abantu abatukulembere isidwa amaso nga isidwa mu amaso nga tutunula. Abantu abazenga bayisa amaso mbantu abatukulembera ne bakula ne bayingira mu office. Kakati nabo ne bataniko bayisa mu amaso ne fukira dale enkola. Abantu baze ba misusinga office nga tubatunulira. Kati ne tutuka ku level ngoli okwesimba ku MP badiru. Aga mwana tubatumaze. Nuna vya dada omutunga, tagena muofisi lwa kuweleza. Nyo lwa system ya funde, laji akuli demu, agena muofisi lwa kuba dilu ya tusirika. Kari, labongo, obusungu lero ubade bonji. Ata sakara obutie, totitira. Siku butia, na ye, abandu alitu sora bayo mbeda sawa bili. Tuba wade koto jako. Bobato na vakumula mwa, usawa noku yungu nyaka. Mozesi. Mozesi yeah. Ya jabana ba Israeli ba Misiri ba Israeli abaju aba Israeli ngabaje Misiri olugendo lili yali nalutambulia naku 11 abana abo nabo te bafuna mpisa che bakola abegaza atusoke tuveye yo bana Mozesi olugendo lili yali nalutambulia enaku 11 na yo ruwo butebuza okaya nenyo nokwe murugunya nokola ebintu yekka. Ya lutambulira emyaka 20 ameka atete yatuka oba Joshua yatuka yeti yatuka nengo olugendo lwali lwa naku 10 ameka nalomu kakati gobonacho obusungu nti abantu bayombeseleza nnyo nga abantu bakumulide emyaka 20 gwotya kubayombeseza sawa wandifuka Moses atenze Moses tukwesizo tutware Isiraeli eh olwo obutebuza nokwerowooza kunokuloza nti bitambulira kugwe. Isaiyi twanditambuliddewo olunaku lumu enaku 11 anayegwe munnanga olw'okutyako n'okutya okuyombamu siyomba bulijjo ne kano kandekere muko nange ndi muntu yoba omalirize tugende ku nsonga ntondo wadde tude ku ndala ntondo waddemu awo ngano tya okuyomba omuntu awulidde. Nepya njagala kuyomba, njagala kuyomba. Muzeyi. Ato kuyomba dembe lyange. Kasasita webula. Nantu bagamba. Kango yenyumise. Yagoya amanyu. Abantu bati obodde nya abaana mwana. Kitufu, kitufu. Muzeyi polisi yavuddeyo. Omuzadde. Omuzadde nakwata omwana oli okuba alina obulemu. Namuteka mu kagaali. Namuvuga olunaku lulamba musana nga atadde n'ebizibu bya typhoid mu kacupa. Bwamunywesa banange baganda bange mubikula amaaso muve muzibe abaana begwanga bagenda tufukira ekirala bataniso tukubateke bataniso tusala ebiso basokera ku butayimbwa ne bagamba katayimbwa kalabika katta ne badda kati ku half break obujukira obo naye badda kuzipeva kati naulira ne bazula anti kati buli kimu ategedde kisi polisi ekinonya kada bakozese mibiri jabe kati teke akuita kono mukebera nga tayina kisi kumba alina tekaliridwa ne muna babantu tugende polisi yavudde ne kwata muzibe netandikirawo kyabatutte human trafficking
ya malilize tuse timozi betu kulabye ku internet ebanga ngo yogere mbozi babuza muzibe wazibo otya amaaso muzibe yatugamba yaziba atya amaaso oba mu abali wanonge mboze ye kwatiwa muzibe era jaja wa komera sinje tsitwa chera bila kuba changu tuda nali mfiride ka katanda muzibe yagamba bo yali mukomera omusajja yajja namugamba munango nansonyiwa naye guno nkola mulimu gwange naleeta empiso n'agimukuba amaaso negatandika mpolo okuziba negatandika mpolo okuziba negatandika mpolo okuziba paka bwe yafuukira ddala mu ki muzibe wabula twali bajeganye ebiseera ebyo nti ate muzibe bwe baali bamuta bwe baali bamuta baayasa amacupa ne bagayiwa ne babagamba asomoka amacupa gano yagenda okuvaano nga muki mulamu okuvaano ofuna eddembe lyo olina kusomoka amacupa kati awo ne tuteebuuza nga ffe abaaliwo muzibe direction yagiraba atya gye yali akwata amacupa yagalaba atya kale osobola ogawulyanga gakuba naye direction yagimanya atya nti bwenkwata wano mpona naye tekidda wali nti bambi ffe abali mu buweereza buno obw'okuyamba n'okubudaabuda emyoyo era bannaaye buli muntu ali mu buweereza buno obw'okuyamba alina ofuna kansala omuntu amanyi ebyobwongo amukansolinge engeri y'okwewalamu obutambala nga nnaku zaabo batuwamboozi kwakati ekibonyabonya SB4 okuba victimu w'emboozi ya muzibe kiri kimu nti muzibe bwe yanyumya emboozi SB fences yamujjula n'ennaku naaba nga takyawuliriza agamba bugambi nkoze nti okuyamba muzibe kati ate awo firingi eyo bwekwambala mistakes tosobola zifuna tosobola butazifuna tosobola zifuna tosobola zipiikinga mu mboozi at that moment tosobola zifuna kubanga okupiikinga mistakes mu mboozi ensengeke olina okubanga oanalyzinga kigambo ku kigambo naye nange yali awo nazima SB4 bakuŋŋamba nti metanic let me analyze this story before I post it nali mukyawa nali mukyawa era nali ŋŋamba nali ntegeererawo nti SB4 yava mu by'okuyamba takyalina mutima kubanga njijukira SB4 emboozi ewe yadde agamba wabula baaba emboozi enneeno eyinza okundeetera obuzibu ne mugamba SB4 omulimu gwaffe gwakuweereza osanga mukama ayise mu ggwe otaase muzibe n'abantu abalinganga yagenda opositinge mukama yanaamanya wabula saamanya nti muganda wange ajja kuba mukatuka alimu kati wabula nkyebaliza mukama still nti muzibe abikkudde abantu bangi amaaso muzibe agumiza abantu bangi emitima era muzibe afudde abantu bangi active abantu kati bakitegedde nti buli muntu yenna ayamba olw'okuba bambi aba possessed n'emboozi yo yanyumya ebiseera ebisinga alina okufunayo personal kansala we ng'era buli wiiki agenda namuvisitinga n'apolishinga obwongo bwe nze nakifuna dda kuba nze nakolanga emboozi ku muntu omulwadde nange n'endwala n'enyambala ennaku paka we nagenda ebutabika nenfuna Dr. Jane Mapenzi era nfuna naye time netwogera ne Dr. Simon nampabulamu kati natandika okumanya ate luli nayagalanga nnyo okuyamba abantu bangi nga seepimira nga manna akayamba atalina liiso nga ndaba atalina lulimi na nnyindo ng'ate ndaba gwe natutta okuyamba ate yeyali yaddekono yeyeetaaga era nabo bansomesa nti ne UN tesobola kuyamba nsi yonna ate nga yenannyini ssente naye nabo bayambira mu pulojekiti bagamba katuteeke bowaholowa ku kitundu tetujja kusobola kuwa abantu bonna mmere naye katubawa amazzi katuzimbe bowa olwo so okwegerera nakyo kya bwakatonda mu mulimu guno so ebintu ebyo byonna byonna nga bigenda mu maaso neebaza mukama nti olunaku lwaleero alukeesezza era n'ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe baffe ne bagiraba ngaeriko ebya sava bitya ng'amazima gatandise okuvaayo nti bannange abantu bangi nnyo abaliko obulemu bakozesa abantu abataliiko obulemu okuyisaawo ebintu byabwe diizi zaabwe n'abo abataliiko obulemu bakozesa abo abaliko obulemu okuyisaawo diiru zaabwe mu mboozi ya muzibe kyekyo ekijjuddemu muzibe atuuka atya wano muzibe ali mu kisenge
Ezi bifo na mkubira na ngami. Mirawa kumanyi tebatera kusanga bweru. La bongo tobe ya bweru. Senge ya siba nyomu, siba nyomu bweru. Nganyo bisa bisinga mba nsaba. Bisa bisinga mba njukena na moyo gwange. Bisa bisinga mba nkola research. Bisa bisinga mba nakuwalide bibi byange. Byenkoze mu simuno. Atere bisa bisinga mba nseka ne Katonda wange. Nga mweba zoro olw'ebirungi byonna. Byantusiza ku nzani nze nali kati ninyo. Nzani ya imiye magamba uyo. Juzi nali ntambula nenda omukazi nga afukamira okumbuuza ne mugamba afukamira na ngamba nedda anko. Nino fukamira ne nkubuuza oli wa muwendo. Ne ngamba yii mukama. Nzani gwe bafukamirirako si kyeyagaliramu. Nate munnange bwe ntulina gye nava myala nengeri mukama gyandezeemu. Nze era nange nkubuuza labongo bwe twayimbira. Kasakulaba mu kintu kino kyokola okikola otya muganda wange n'ogamba nange muganda wange simanyi Katonda yampita buyisi nazigyeyo nanteeka eno natandika mpolampola okuliira eddembe mu kuba n'abaana nga nze neokugira akafaananyi kange akakadde akakadde era nina afaanike mposti nze social media media handle zange YouTube yange yametanikira bongo Facebook yange kugundi zange nga kafaananyi kali nake kubya 12, 12, 13 naye nga yakafaananyi ke kamu era ekifaananyi kyekimu era nzizeemu ne nkyekubya mu 12, 24 mu kifo kyekimu si mu kifo kyekimu wali nali mu ghetto ng'era nkuŋŋaanyiza abaana ndi katini nnyo ntaddeko emiti ku mutwe nga ideni kuba nali enjaga n'ebika n'ebike naye ng'ate wano era nkuŋŋaanyiza abaana nywedde amazzi gange 2013 we nkusanga ndowooza ku Surface Records jali 2013-12 awo nga tukuba kwiso baba ng'oyambadde osiba balansi n'ogwomo nebatadde mu sepulingi so mbadde gamba nti ebiseera ebisinga ekifaananyi kyekimu naddamu era ne nkyekubya jjo lw'abalamu nga nina abaana bangi era mu stairo yemu nebipositinga ne ngamba tuvudde wala naye mukama weebale nnyo kutukwatira kutukano nga tukyali balamu tubadde ku muzibe atuuka atya wano atuuka atya wano bwe yankubira essimu ani akubira mukwano gwange SB4 muganda wange menta wange kugamba bamuyite ntya nze nno kunze lyali ssanyu nagamba wow olaba omuntu eyansanga wano nga ntandikiza ka foundation kano nga mpita wano ku Labongo Art Village nga njagala kukola kifo kya kusiga bifaananyi kigatte ne muziki wange olwaera nkubira essimu nga taswala na kutuula mu kifo kye twatandika ekyo nno kitegeeza nti nange simuswazizza omulimu nkyagukola bulungi wadde nga mukyalimu ebirumira bingi n'ensozi naye ndi muntu weewaawo kakati ne mugamba ate papa onsaba otya okujja okolera mu kifo kyo interview kino ekifo si kyange gwe ŋŋano lekera okusaba akagaati gwe ŋŋano gwavaamu akagaati gwe yali eŋŋano mu bulamu bwange munaye ng'ajjanga bwe yajjanga nvaayo kuba nali nina okuvaayo kumulamusa ekinga katako SB4 bayingira wano n'omuntu omulala yenna kubanga abagenyi nze mbalaba nga bakatonda n'ate SB4 asinga ku bugenyi wankizo nnyo ekitenkanika wano nga muno etutuula awo nasanga muzibe Tulese awo w'atudde yali atudde wano ng'omuvubuka amuleese ayimiridde awo nga mukyala wa Nice TV atudde awo mumbejerena ng'atudde awo njija bwe najja ne mbabuuzaako nina akaana wano ke naleeta buli lunaku olukulu nina akaana kakatonda ke njija ku luguudo ng'ekimu kyange eky'ekkumi n'okuselebureetinga obulamu bwange ne Katonda birthday zange n'ennaku enkulu kwolwo nali nfunyeko erayija erayija ako kaŋŋamba kava mubende muzeeyi bwe ntegera nti ava mubende ne mpitako erayija kabuuze ku muzeeyi erayija oyo mu kumuyita nze nno nalina ekigendererwa emabega nga njagala erayija muzeeyi obw avaawo mulage nti olaba ono alina obulemu atalaba yesitula okuva emubende n'ajja mu kibuga anoonya eriziki ye olwoggwalaba the sky is the limit muzeeyi natandika okulasa emboozi yanyumya ne mpulira nga kantolooza ayagala kunkuba nga nfa obulumi olwo olunaku lwange lwafa climax ya byonna muzeeyi yali amaze okukola ng'atambula loozi n'emu sala engalo omutima gwakola
Nenda banga lozi yegasse kubabbe ttaka lya muzeeyi lumye muzeeyi. Najitemerawo. Muzeeyi wacho bwe yatuuka wano. SB4 twatudde wano muzeeyi atandika okunyumya. Muzeeyi atandika okunyumya emboozi. SB4 agamba atoyita mu mboozi abantu abamu. Bw'amala okunyumiza atasobola kudda mu binyo. Kamera. Mu kamera. Ekyo kyandaga nti SB4 ne muzeeyi muzibe. Tebeemanyi. SB4 yali ankubira essimu yangamba waliwo omuntu gwe bankubidde essimu ava gwe njagala nkolereko kawo gwe bakkoze eki gwe bankubiridde essimu kiraga nti SB4 yali tamanyi musajja oyo abali be bamukubira nti bamukubira SB4 bakola appointment wano naye kuba yaliko nice TV eri wali wansi ku wansi awo wa baneiba bange eri bisa ebisinga bajjanu bakwata interviews abo wafuka waka ku bantu bonna wano waka. Omuntu ne waba mutembeyi ng'ayita omukubo n'ensensi nga nti enjala emuluma muyita n'alya emmere neyeeyongerayo kuba nze nno ekyo kyesobola okukolera abantu bange n'ensi yange mukawaayira kenyini ya Nice TV bwekyo bwejja wano abantu bwe batyo bwe bajja wano saawula era saagala kukwatuukiriza kigambo nakimu kitemaatema mu bantu bange abantu bange bonna abantu baffe bonna abantu b'ensi yange bonna n'ab'eggwanga lyange mbaagala kyenkanyi. Abatali bagwanga lyange n'abeggwanga lyange baagala kyenkanyi. Musajja bwe yatuulaawo bakuba emboozi. Emboozi yatuuka nze ne nnema. Ne mbuuza SB4 ne mugaana egwe SB4 onyumya otye? Omuntu akunyumiza atye ye emboozi? N'otakaaba nze nga binnema naganze nakaaba ne nkoowa kati mpeereza. Ekyo kyandaga nti SB4 afunye experience mu mulimu guno. Era mukugu nnyo ekitenkanika. Kiringa w'ogenda ng'olina omulwadde ali bubi nnyo n'olaga abasawo nti temulina kyemukola munyinyambe. Nakugamba funa akagaali omuteekeko yalaba dda abasingako talina nakyasuubira. Akola mulimu gwe. Kye nno kyangumya nerabira ddala nga SB4 yali omwana omuto omulenzi omuto. Eggwa ensi ye mukuziza n'emufuula omusajja omuvumu asobola okwandoolinga embeera yonna ekyo kya bwakatonda. Wabula samanya nti ate emboozi eyo egenda okuba entandikwa. Ye ntalo wakati wa muzeeyi ne SB4 n'ensi ye saakimanya ng'ebintu byonna ebijja biba omwana akeera ku makya n'azaalibwa n'ayonka n'atambula tumanyi ddi bw'alifa ne bw'aba akula lizi katonda gy'alimuwa yagimanya yekka ffe tulunda mibiri tulunda mibiri niza okuba ku baana be ninawo n'40 nga mulimu bapulezidenti be Zimbabwe be Zambia ng'omwana agenda kuva wano Uganda agenda awambe Zambia agifuge ate muna Uganda. Nze omulimu gwangu wano gwa kuteekateeka mubiri. Nguteeketeeke nga tegufunye buvune, tegulumiziddwa, nguwe n'essuubi eppya. Nga mpita mu mmere y'omwoyo n'ey'omubiri. Munange emboozi bw'ekyo ng'eranda. Wankubira essimu kata nkuggyeko. Nga mmaze okugiraba. Wendaba emboozi ntegeera weekooleddwa. Kugamba nina show yange bagiyita between the lines eanalyzinga amawulire oba ebibadde mu society nga bikoze amawulire nga ebiri naye emboozi gye bakoze ku SB4 erimu eberomira wano nkugamba labongo ngenda kukola show naye sooka ombuulire muzeeyi muzibe oba si muzibe tuli ku firimu oba mawulire onyinyonnyola byonna nkugamba naye nalabye ttenti nga mpya nkugamba boogera boogere nkugamba muzeeyi mukomera biki emboozi kale nagikubamu ebituli noŋŋamba nero toba wa mutima mu bituli bw'otyo kituufu toyera bw'otyo musajja muzibe era naye oba osobola muyite omuyambi nenkola sho era abantu bamutimu musayi gwe SB4 banvuma bana Uganda mwete mwagaliza kati mutandise SB4 mukoze we muti ng'obimanyi eby'okusoshol media leero tubimanyi kubanza ate SB4 musanga ne mubuuza ne kameramani we mukwano gwange nnyo era asobola okutegera perspective mwenkoledde emboozi naye abantu okuvuma akono kabonero kasuubi nti wakyaliyo abantu abaagala ensi yaabwe era abafaayo okulondoola abo abalumwa tukikubire mu ngalo nti oluvannya lw'okulwana olutalo olw'amaanyi nga tuyitamu abo abaasookawo babalabye ekkubo abasheeka ab'enjawulo n'abantu abalala abafaatha nga tukopera ddala bamatha Tereza ne bamatinduza King Junior
abatu soka mumbere eno babobu mali bibayima ne ba Paulo kafebe bibajja basengeka twachivinze ekyokulaba nga tuli kati ku tracker eyabantu okudamu okwagala ensi yabwe nokabire ewamu naba abalumwa kubanga singa babikuba mu ekitundu batabaye muntu abyogerako ate no wandibaddewo ekikyamu awo naye abantu bwe baba ava mu gundi yesi bifone bajjewo ne bagana yeza nero nedda ono muntu alumwa eyo no tiki era bannange mwenna abali mu mulimu gw'okubudaabuda abantu b'ensi yammwe abali mu mulimu gw'okunyiga abo abalumwa amaanyi gammwe tegagenda kufa ttogge tutandise okulaba kabonero naye wadde akabonero weekali ate bwe tulina okusibira enkoba tunywere n'okufuula enjala zaffe z'ebyuma tutaaguletaagula abantu abalinganga bamuzeeyi si mu bubi naye mu bulungi tubayuleko agamaliba gebeera embikako agatali gaabwe tubazze ku nnomo tubagambe nti abantu basobola okwagalirayo ng'olinganga bw'oli kakuli ekirifane muzeeyi kyakola kyatandikira ku muzeeyi kyatandikira ku bakyala n'abaami twagenda mu katungo omuntu okwagala olina kusooka kumufera ffe nga tukyali bato twatugenda mu bagirlfriend baffe ne bagirlfriend nga bagenda mu baami baabwe beyazikanga engoye ne perfume ng'era nero ffe twabanga n'ekibinja ky'abavubuka nga bataano ng'engoye zaffe tuzikuba ki kacheini tumwana nina akamaali kakengenda okulaba ero kanyambalemu mululuwo kubanga ensigo yali etandise okukula mu ffe nti omuntu asobola kwagala nga bw'ali alina kwagala lw'ekyo ky'oli nakyolabika kumbe kijja kikula nkuzza emabega gye kyatandikira kakati bwe twamala okigonza ekyo ne kikkaatiriza nti bw'oba ogenda okulaba girlfriend ku olwo olina okunaaba ne tuyambibwako n'ewaka ennaku zino abaana bagamba weekube oguwoowo oguwoowo oba n'oguwero kakati naye engeri naye embeera tulina ogidibya era naye egenda kudiba tugiwe mu bwika kadde naye ne tugiraba kyatandikira mu maka nti abaganyi we bakyadde maama bw'ayera enju we bafumba akatooke kaffe wano tulina abagenyi wano tufumbye akatooke n'enkoko n'ennyama n'ebinyeebwa kakati omwana ajja ŋŋamba nti anko handi nze madde nteesa enkoko gye tuba tuwa abagenyi nemugaa enkoko gye tuba tuwa abagenyi lwaki tubadde ffe tugiridde lugikooye muganda ffe twalikoye enkoko nedda enkoko tulina giwa abagenyi olwa tuliriwamu n'abagenyi naye oluvannyuma ne nkimanya nti bambi omwana oyo ye family setup mwe yakola ki mwe yakulira abagenyi we bakyala amata gaba gaabwe essowaani empiba yaabwe we bayera enju we bafulumya ebifaliso we bafuseeko bazimbirire ekibeera eky'obulimba mu maaso g'abagenyi ate si ffeffe kane gavumenti oba n'abantu gavumenti soko abeera bagenda okukyala abagenyi webajja we bazimba oluguudo lwa nnamu mayiga ti firisikisite eno firisikisite nanti nze mba njagala n'enkuba tooki wonna eriyoza ntezimalayo ezo zinawe zikoma ezange zimalayo kakati bwekyavaawo nekituyingira ffe abaana nti bw'oba ogenda okulaba girlfriend wo oba omwami wo lwolina okwambalako obulungi nekijja nga kikula ekikiteekawo nekidda ku muntu okukwagala olw'eki kyolina mu nsawo n'engeri gy'okolaki era abantu bangi abagendera mu kavuyo ako tulabye bannyinaffe bangi abaafuna embuto mu basajja abafu naye ng'omusajja yajja akubye akakalu atadde wano akasumuluzo k'emmotoka keyeeyazise ne musonjo ne musonso olina agamba maama nafunye omusajja wavunaanyizibwa obuvunaanyizibwa kyeki abaana bakanabe ne bali abaana obulo bamalawo agireeso gyoza nasooka agenda labaho kawala ku geeti y'omugagga n'amala n'agiza omusajja ajja n'emmotoka empya buli lunaku akola mulimu ki oli muloodi maama olikyo mwogererako muloodi tugenze okibuuza nti bannange okibuuka nti bannange kirina kuba ku ndowooza yaffe si ku ndabika ng'obudde bwayita ddangali generation yonna ekiwuka kyagirya kakati ffe nno ne tuvaayo ne tugamba ne tuvaayo okusomesa abantu b'eggwanga lyaffe nate nti bannange mwegendereze nnyo tekirina kuba ku butaayi tekirina kuba ku bukootikooti tekirina kuba ku malaasi tekirina kuba ku kawalaata tekirina kuba ku bumusonso oba ku bukapeesooba kirina kuba ku kicwa omuntu bw'ayogera byayogera bigattako bw'opimapimamu biwonya bw'obipangapanga bivaamu mapeera y'enkya oba bw'obipangapanga bikuwa kasiisira bagenze okudda bannange era bane twebaze nnyo bannabyabufuzi b'omulembe guno nti batubuusizza amaaso luli ng'osanga omwana n'akyawa omuntu olw'amalaasi n'omugamba biveeko naawe amalaasi si bwe buvunaanyizibwa n'agamba nti aaa nze oyo musajja wa malaasi kangene nonowa empata embooko n'evuga bakoneman ne bambala obusuuti bagamba zanera ayambala nnyo bitishaati
Achikuru goyambala nye bitishate tukwesiga nze. Sajja bakoni mani wakugazi ne sutezi musonso ne sutezi. Ateba igo kusala ko lwacha bantu basala ko nyo weba. Andi engate ube. Atenda banyo ne banna maulire bakola weba ati. Baba ateganga to. Banna maulire. Omuntu abasajja abakazi. Abasajja. Baba beteganga to. Olusi olusi engeje tukola sheze mpanvu. Omubiri gutu kanga to situke okwergerega. Notani kotambuza tambuza omubiri woto. Na abakazi baba mbadde bimpi nga basala ko ebatu. Baba era bamulisa. Obote tegedde. Amulisa wali ku kitimba. Asokala be obana wali ye kivayo. Na abasajja. Na ibajja gamba kati gweza nero baba kazi te bakowa. Bwesene wezo olumu olumu manyo kusala ko bwemba ntudde. Nenkola sheweze sawa. Sisi tukewo ndingende. But you have to move your body. Kakati Zanel. Tugeze okuchibuka ngore the generation yavunda vunda da. Naye tewali lunaku lukadde nnyo maaso gaffe. Tutasobola kuzza bujja. Bwe wanga lukyali maaso gaffe. Tetugamba tiwe wawo katutambule tutasobola zibuka amaaso. Tukitegedde nti omuntu talina kuba nyambala. Wade ne nyambala okulabika obulungi kintu kikulu naye 85% alina kuba kichwa biki ebigivaamu. Tudde wali ku muzeeyi ekinkozesa sheno. Muzeeyi emboozi gye yanyumya. Njagala tunatera ommaliriza. Muzeeyi emboozi gye yanyumya agamba poliisi nti bannamawulire bampita ne banteekamu ebigambo. Nze nali musajja eyeesabira kasasiro ku biki. Naye wentuuka. Ayo anamawulira abajja ne bangamba jangu tusabe ensi yonna bano boosaba baweddemu wano ku mutimbagano kuno ojjafuna bangi poliisi emukunye mukunya mubuuza baani banamawulire ki muntu kyakutuma basooka mubuuza bamusose mubuuza muntu koye banamawulire wayogeredde sibifo tugenda okola research ngaffe tuzula nti muzeeyi ono teyasookera ku sibifo naye nga buli we yagenda alina emboozi gyanyumyawo emboozi ezo zonawo ziwulira za njawulo. Ku Top TV anyumya ndala. Ku radio zeye mukono yanyumya ndala. Ku radio olwedde kwenkola kusimba biki yanyumyako ndala. Okitegeera. Ogambye ku Nice TV alina okuba yanyumyayo emboozi. Esobola okuba ekwatagana ne SB4. Ne SB4 n'amunyumiza emboozi. Muzeeyi gwe wali olaba SB4. Walaba ki? Muzeeyi waliwo yamugamba yogera bw'oti. Wali woko kafirimu. Zaneyo, nga sinaba kudawo ku kye nalaba. Mbadde njagala nkukasukeko nkukomyewo. Tofaayo tojja kulumwa. Mu nsi ezaakula nga Amerika n'ensi endala. Bwe ziba ne Oprah. Ayamba abantu abudaabuda abantu. Ziyamba nnyo egatte ne Bill Gates. Bakole Oprah omulala, bakole Bill Gates omulala n'abalala. Naye ekyennaku bwe tukomawo wano ewaffe nti bwe tuba ne SB4 ayamba abantu tumulwanyisa nnyo aveewo lwaki abantu balumwe enjawulo ogirabye mu nsi ziri bwe baba ne Oprah ayamba abantu balwana nnyo okuteekawo Oprah omulala mu nsi zino bwe tuba ne metanikira bonga ayamba abantu tulwana nnyo metanikira bonga aveewo lwaki abantu balumwe mu nsi tukola mistakes nyingi. Tewali muntu atuukiridde. Era tuteerangayo omuntu omukono bajja kugutemako. Naye weewaawo tuli baana b'abantu. Twava mu nfuufu. Naye ekyenjawulo kye tulina nti baatutonda mu kifaananyi ky'oyo eteeza naffe tuli bakatonda. Ab'oku nsi tovei ne weeyita Katonda n'ovuganya ddunda ajja kukuziba amaaso naawe. Tuli bakatonda abaki? Ab'oku nsi. Tutonda. Era n'agamba omuzadde Katonda wa wano ku nsi. SB4 yayongeramu, yatraininga muzibe, teyatraininga muzibe, muzibe amwesibako. Byonna bisoboka okubanga biki bituufu. Naye nga tonnasala musango. Njagala weebuuze okakasa SB4 ye yatumanga muzibe ku leediyo zonna muzibe ze yagendangako. Era emboozi eyo mpya. Mpya. Bibuuzo oli awulira eyo kyalina okwebuuza. Lwaki muzibe asobola otubuulira gye yasooka okukyala ani
ya motende kamu. Hanti haizo kubesi bifo ya kuata muziboyo. Na mtambuza maredi yo gona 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 katine. Na yefura hanti haita mumanyi kwenye iye. Cheshuwe chino kwebu uzowai muzibe. Yes bifo ya kutraininga. Ne kutopu gundi zo kuchi? Top TV. Simba. Simba. Nice na TV. Yonesi bifo. Emokone yo. Emokone yo na yona yes bifo ya motende ka. Nebuke deye njini wama buke deye. SBF ya government. Ya tuwala. Ya jiwe mbozi nga yayo. Kakati SBF yabiyo na ya bikora. Tunala kusala musango. Saka suwadee mtu yena musango. Na yetu webu zenafe tuteme eteme. Kufaka tunda ya tuwa obongo. Njaka tupuko zisebulu unji. Echidada. Kwa mganda wange. Hali yango bedida. SBF. Ne muzei. Ne banda maulira abalara. Muzei ba muzi sinkanye. Mubanga chi. Wandibanga muzei. Waluwe mbeda jaitamu kukwe kwa ata. Kubisubi. Aleme genda yeka. Temle wandibanga munange mutu. Adenga ne mukatambike. Yakoli managamba. Gwesi bifo chongoze. Jakumaliliza. Jakumaliliza. Kati atuse mikono jamateka. Agamba. Alaba nadero kugwaya agamba. Ninagwe nasubi zo kumaliliza ngenda na ye. Watenga saga tusali musango nenja kala tutemeteme umuzei bwa baya chogedde sachulide ngenda kuba oka video kugambi walo chano wajita Iki Great Media siyo gera bintu bitali ko bujulizi na bali bakuba toji muzibe before waliwo video za TikTok koze wenkola show ndoza enzenze ka platform eyogera platform ze ndala omanyirwa ki nino kuwa reference wenzi je chintu. Wabe metanikira bongo live bagambe bangobere. Metanikira bongo live mujigobere. Chide mu. Metanikira bongo live nayo mujigoberere ku YouTube. Ku YouTube channel ne ku Chaita Foundation mujie. Wano tuongende channel zonna. Da final channel ba Focus 360. Ngabwe yafuse olwokuba registration ya UCC. Ye channel yoke yogere emikutu jonna. Amanyagaju. Uweja ye mbozi. Yewe mikutu jone chitiwa. Jonanji we chitiwa. Hatu gende masu. Mbado gamba. Kakati, tesuaka tusare musango. Tesuaka tukorechi. Tusare musango. Baba muzei ya chogede. Iranja chitekawa. Kushoni make irinti. Muzeji ya tani kire mukono. Emuwende. Newarala. Eresi bifo ya mutu uninga ngama pesa. Echo chibuzo chi. Aizo kwa SBF ya muki ya chiko ranga. Obe mandwa SBF nga ya mutu ranga kumutwe. Ni mkochi inga. Atele aizo kuwele SBF ayakalo kufa muzei. Nga nga chimanyi ya chiko ranga. Atele chisobo kubanga muzei kate, akatebe kamu mida. Araba walugu ngabu ngamit walugu ya subizo kumaridiza. Araba mission ya badi tenagwa yo. Sikanze ka. Sikanze ka. Kaneku ate kumpare SBF. Chitufu. Tuteko question maka. Tutekera, tutupapa kujajinga bantu. Wabula, nechara, banange mwabavayo, abakaba amaziga genaku. Muwenge chitiwa abakabi deko. Ensobizi kuruwa mulu kaba. Nyinzo kaba ni nkaba ngenjovu, ngatuba obadu ya ganazi nkaba ngembwa. Nepo inti erinti, buwe nkabi oyambidwa. Tofa kumarobo zige mfurumiza. Na yebo inkabyo ya ambidwa. Ntie. Kakati. Baganda bange. Mwebetu yamba. Katonda ba. Buatu hitamu. Netuba tukako. Namu abatu yamba. Mbate nsabata niko kwewe chitibwa. Newo suzoru muo kurangachi. Obaranga wu. Chechizibwe chibonya wonya muzei in the first place. Kuweli yonai ya diaba kuba. Na yebo ya tuka wano simanyi. Wobaya laba video ya mama fina na asubira obukaddo bakumi babiki. Ha, na gamba bana abanyaba nga wali wansubize 10. Benkubo rumu mba maze. Benkubo rumu mba maze. Ada kwesi bife mundu ajimuchi usiza. Kati wano wetuli olwale. Wano wetuli. Ebintu no bisaju sate. Ebintu yakasabi ingira mu police kibachitegeza nti egwanga li picking the interest. Musongezo. Waburansa nyukira ensi ya fe. Nti, bwena tani kukusitu kila msonga angezo. Netu yamba kogorore nsobi. Atina fetu jakura. Wabi njibe, tukore la msobi. Ngafa abantu. Nebe tunatani kutambulira wamu neguanga ya fe. Na fetu jakukura. Tuwe wale nsobi. Mzee ya gamba yali anonya familia ye. Yali anonya familia ye. Chokanga cha anonya.
Kupolisi bamubuza olinako omukazi gwe wali okubya embaga agamba nedda simulina. Tamulina era talina mukyala. Bamubuuza muzeeyi wali obeera wa. Muzeeyi agamba nze nali kasasiro wano teyatugamba yali mugagga nnyo ku mboozi yammweyo. Muzeeyi yagamba yayina ennyumba ya mabaati 98/97 kwebyo ebibiri. Era n'agamba kuba mwakafaananyi ku myaka egyo omuntu aba n'ennyumba ey'amabaati ago. Gaba mangi. Gaba mangi ama 97/98 gaba mangi. Omusajja yali. Era n'atulaga n'ebifaananyi bye n'embirabako. Yayambadde akasaati kaali ka white nga kaliko wano ekintu. Ng'akutte n'amasimu. N'amasimu ge ng'agamanya amannya. Muzeeyi yali muteefuteefu ekimala. Bw'aba taliiko, mandwa zimwambala ku mutwe. Ayinza okuba nga baami musajja watu naye ayina ekimutawaanya ku mutwe nga yeetaaga okukansolingibwamu. Nga yeetaaga okukansolingibwamu. Wadde era mu kawaayiro ke kamu era njagala okukubiriza gavumenti yaffe nti efuba ennyo erwanye era ekyalwana. Naye efuba ennyo ate era okulongoosa imiji yaayo. Emboozi ng'ezo zireme kutulowooleza nti ddala kituufu. Kubaza n'ero bwe njija n'enzibe engatto zo. Bwe bandeeta nga nzibye engatto zenke engatto z'omulala enkera zisobola kumpolereza ogamba oyo bulijjo akikola n'ezange yazikola ki? Yazibba. Kakati emboozi ya muzibe yayanguyibwa nnyo okutegeerwa olw'okuba nti ebintu ebyo bingi bibadde biba ku bantu. Kati abantu bangi baafuna okukakkana nga bala baliwo avuddeyo abyogereko kuba muzeeyi yagamba kambyogereko oba banzita banzita ate bananzita emeka banzita dda siraba. Eyo statement njijjukira mu mboozi ya muzibe. Bw'oba olaba amawulire ennaku zino walabye ekyabadde mu Lubigi. Okubasengula yesi baakola omusango naye ensengula yali enzibu mukko ndi kati omuntu asobola okwefuula mu ffe twali mu Lubigi bannaaye gavumenti n'etukuba n'ekola bweti bw'anyumya byonna okwatibwa ennaku recent waliwo RDC ebuyiku eyo yagenda mu eviction n'asengula abantu itali tuteeke minisita okujja okusitopinga eviction ezo era nawulidde nti n'RDC yawummuziddwa naye kitegeeza scandals nyingi zibaddewo nnyo mu bintu by'ettaka nga zirimu gavumenti. So muzeeyi we yajja n'azimba emboozi eyo oba yagiwulirawo oba yakikola ki? Buli muntu yakikiriza. Ne Bobi Wine n'ampostinga n'agamba bino bijjo bye tugamba. Twayanguwa ogikkiriza. Kuba twali tetusobola giwakanira kuba twali tukamuddeko. Kale obadde onjagala mukamale wano nyina kujja. Kakati gavumenti nayo kugamba ky'ekiseera gavumenti yainvestinge mu kulongoosa ekifaananyi kyayo. Mu maaso awo omuntu bw'alivaayo n'emboozi eyo bw'etyo tuleme gikkiriza. Kubanga ddala muzeeyi yaleeta emboozi n'egwa ku fertile grounds ez'emitima gyaffe. Oledi egyali emijimu ekitenkanika okuli receiving emboozi ya muzeeyi kuba twali tubiwuliddeko ng'abamu babirabye nako. Kideri gavumenti. Gavumenti mu kifo ky'okwata abantu abalinganga abo kituufu bakwata. Udhonga sasa ya muzeeyi musango. Sina mtu gwe nsalira musango n'omu nze siri Katonda siramuda. Naye mfo ky'okuteeka amaanyi nnyo mukwata abantu abalinganga abo. Erowooza nnyo ne ku imeji yaayo nti n'abantu abajja erimbikamu okugikyaya abantu ate beyina okukulembera nga bayita mu kawaayiro ke kamu muzeeyi ke yayita mu ferensi nabo ebateeka okukuliisa ejjoji. Muzeeyi obulumi bwonna bwe yanyumya. Mu butuufu tosobola bbuwakana ng'olabyeko bwe batutte mu drone. Badda nga tebasobola kutambula. Tosobola. So muzeeyi kyonna ky'agamba n'akiwaayiriza gavumenti ensi ejja kukikkiriza. Bwe kirabyeko. Yeah. Ate muganda wange. Okitegeera. Obadde ogamba. Muganda wo. Muganda. Wokomyawo ebyuma bya tulesi ne bifa ne bifirizinga n'ebizenguru anjukiza UTV edda yajjanga ekitimbe neteekawo ebirayini naye wannaayi David teyagirabako kakati muganda wange Katonda yakola ensi eno n'agiteekamu options nyingi mu options ezo nyingi ennyo zeyatuteera ku nsi yazibuusa amaaso. Nadda kawaayiro kamu akebbanja ly'okwagalana n'okuwa teyakoma okwo neyeetoowaza neyeyambula ebitiibwa Katonda omwana n'ayingira mu mubiri gw'ekitonde kye baatonda
mchifana nyicha abwe Nefuro muntu nagumirwa okukuba bamukuba nebatuka ku level nga face ye bajichusizanga bamuteeka olukyasola mukola ki mulaba ku musalaba obulumi bwali bungi mu filimu zino ze tulabanga mu filimu bamwambaza akagoye Tonda wa fashion of Christ. Ba muamba za kagoye. Nate Bible bwandi kwa bitu gamati ya yambulwa na alekebwa buchi bute swaka kagoye kola ba bakateka kolwa buta seti za labana buta buta sita za bana bato. Echo chone cha mukozese echo. Era si nasigana ne kumusaraba nga cha smile nga kungaraba wangu de gwali mukwano. Na chiche ya raba mse ye nchanti buchino wimbanga chimize buwechiti. Na ye, orense ye nchete lele. Kampumulire mudembe. Wadenga ndizu ukida. Na ye karibinu kambigumire vyo. Na kucheche chikendo ukubaho mse ye ncha. Chenda vye. Chino kankorechi, kachigumire. Mkuchigumira. Chanywe zakabonero kakwa gara. Ntinaba abamu kubate yabasalira musango. Naba mukubane bamuteka mu nkato ne bamwambulira maso ga mama we kuba Maria yaliwo. Poko kutyobola okukyasinze. Era tiyabasalira ki? Musango. Musango. Tuva waguru nga tukirira. Tetusala musango. Waliwe chongambi ofu kamera anti kati abantu banji nyo mzee bamazemu amaanyi abandi yagaddo okuyamba waliwe abantu abetaaga obuyambi obaddala kituufu nyongera okujukiza gwangobera anti sigwa yamba era toyambangako Katonda akuyita mbuyiso okuyamba sagala muzeeyi akwase bipapula na bivera ozibikira omukutu Katonda go yakuba mbulamu ubwo atena wajja kuleetera obuzibu Katonda akukuba kujeone muzeeyi Tusigale nga tubuulira akabonero k'okwagala nga tukalaga era nga tubudaabuda bannaffe abali mbulumi mu bantu kikumi abayambiddwa mba muzeeyi omu ba muzeeyi bataano ku kikumi 100% bwe kuba kuba muzeeyi bataano bwe ba pepa tuba mu 95 oba oyise A plus. So muzeeyi ekyo ne bwana akikola n'abalala balinganga muzeeyi ne bwe balijja ku meeza zaffe ne bakikola baweereza bannange Baddu bahala bannange baana ba Katonda temugwamu maanyi. Empeera yammwe teri mugambo tusiza muzeeyi ze yajja ayambadde. Empeera yammwe teri musaati ya muzeeyi gye yajja asiba. Empeera yammwe teri mulozi gye natema ng'emenye muzeeyi olugalo. Empeera yammwe eri mwobwo obulungi bwe muze mukolera bannammwe. Obubi bwabwe tebubakakatako olwotalo luba wakati waabwe na Katonda. Musigalenga muwanika emikono eri eggulu. Katonda dunda wa amaanyi nyera mukugwa ekimala ate ye si munafu kwenkana utasobola tubikkulira mutuufu na mukyamu Katonda yatwagala nnyo n'atuwa okumanya naye erabeera okumanya kwaffe kugamba tekutumalire n'atuwa n'emwoyo omutukuvu oyalitambula naffe mu biseera nga bino ebyakatyabaga nyongera okusabira bannange mwenna abayimiriddewo Nyongera okusabira abo bonna ababuulira enjiri ne bagibeera ne bagifaanana. Nyongera okusabira bannanga bonna abatematema Kurwani ne bagibuulira era ne bagifaanana. Era nyongera okusabira bannanga abo bonna abalidde emigaati gy'okwagala ng'emmere yaabwe yabulikanaku. Nyongera okubagamba nti mwongere muyimirire tuswaze omulabe sitaani agala otuteeka amajimbi g'ettima ku mitima gyaffe. Tumugobere ddala mbulamu era Uganda eddewo efuuke part of Africa nate. Weewaawo. Emabega kawo wali ongambye ku bintu bya fees abaana abasoma. Fees abamanja obukadde butaano obwa fees. Abaana bonna. Bonna. Ngenda njiriba nabwo mpola. Funako ko abamu naga akankwateko ono. Bwakwatako ono n'engabanyagabanyamu okola kuba kumira mu ssomero. Bonna. Gwe munanga ali eyo mwana wa Katonda ali eyo. Eno bajita na Bongo Charity Foundation. Gwawulira Katonda akwagadde nnyo. Awulira nti akubise nnyo mu kisaakye ne w'osiruwalidde nnyo n'asigala ng'akyakuyita mwana.
nga wandi yagadde okumuwera ekimu ekyekkumi ekyensi mbadde nsaba obwana buli amakumi abiri munaana obusoma obwa nassale primary level buli kumi na mwenda mbadde nsaba busasula emitwalo asatu asatu naye guba omutwalo gumu nga gwosobodde mbadde nsaba oguteeke mu nsawo ya foundation eno obwana buno busome osanga ate kyekigenda okuwonya kansa kyekigenda okuwonya sukaali puresure alusa n'ebirwadde ebirala era kyekigenda okuwonya abaana bo okufiira mu butyabaga bw'ensi eno obwewalika yimirira n'abaana bano yimirira naffe gawe namba y'essimu ku 0700 34 6827 0700 34 6827 0700 34 6827 waliwo agamba tinze nkyalemera ku kiri kye mugamba nti twagala kusaba jampa nga zino jampa ya mitwalo musanvu mitwalo musanvu ng'onyiriranga zanero n'okunsingako kubanze jiza okubanga nkulubusi ya waliwo obubags david wakitaleta ku bubaga ntubulaga davidleete ku bags ziri waliwo bags traveling bags bag ez'okumugongo laptop bags osobola okuyitira mu kawairo ke kamunoga nzibampeyo baga amakumi asatu ndyene uk ninayo akatale ka bags ndye ne canada ndi mu america ndi tunisia ndi rwanda ndi south africa ninayo akatale ka baga ndi uganda ninayo akatale ka baga tusobola ozikola mbungi nnyo ne tuzikuwa kabeeyi akasaamusaamu tojja kulemwa wadde nga tuli baana b'abantu bingi bitutabukako naye ate nzikiriza nti omuntu wa muwendo nnyo ekitenkanika era katonda yamutonda mu kifaananyi kye tali mukyawa era tulirekebwa down bags zino bags kati kano soteka mu documents zo waliwo abalina abaana b'essomeroyitakweyapotiendala yaoyita kugundi waliwo zino kano kammeka kati kano kamitwalo esatu kano kamitwalo etaano ne kano kamitwalo esatu kitundu ya kwegamba zino ennene bweziti zonna tuzikola osobola okugamba nti bannange nina akatale ka bags zino n'oyitaawo ate n'otuwagira bags zino bw'ozigula ogenda tuwonya okusaba ennyo okusaba kuswaza omuntu asaba taba na kyama omuntu asaba buli kadde aba munyamba nyamba naye ate bwe tuyikiriza abaana bano okukola ne bafuna nga nabo bakirabyeko nti jampas zino tuzikola bags tuzikola ne bazitwala bajja fuukira ddala tugamba abantu kasinza okunkolera sobola okkagula mu kamera noba ekimu noba ekyokulabirako eri abawagizi abagoberezi tuganze zaneero kantandike era natandise wewaawo bags zino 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 ebika byonna nioba olina fashoni zo eza baaga era osoboka nti nze njagala fashoni bwenti ne bwozitwala david nga tumaliriza ku mboozi ya muzeeyi kyenyinza okugamba nti kituufu emboozi ya muzeeyi no twagiwulira abamu ne tugikubamu ebituli nga tulina bye tubuusabuusa oba naapiyarensi gye twalaba tenti biki ebyo nebyanyonnyola bamuuza muzeeyi mwagendako mu kontinti nedda naye muzeeyi byonna byanyumya bisobola okuba tebyamutuukako naye teyabijja mu ggulu kyekiri kyogambye nti gavumenti etereze ekifaananyi kyayo nti waliyo abaddala ababonyabonyezeddwa abantu abeekwese mu gavumenti ate nakyayo kimanyi nti pulezidenti yagamba olumu nti kawuukuumya nsuseeko waliwo abamu nga beekweka mu kifaananyi kya gavumenti ne batulugunya abantu muzeeyi ayinza oba gye yawulira emboozi ekitegeeza the vigilance ey'okubeera nti gavumenti erongoosa ekifaananyi kyayo egende mumaaso ate naffe abantu tuyambeko gavumenti okulongesa ekifaananyi kyayo tutya tulina akalulu tukasuule omuntu yena gwe mulaba akola byemutategeera ayogera byemutategeera abawemula ayesitta z'abakyala n'abaana n'ensi yammwe timumuzzaayo mubayeere bonna baveeyo mukozese amaanyi ge mulina kale lwakiri wano waliwo omuze bagamba mpa baga nti waliwo omuze gw'okubba akalulu kabakabbe baswale nga kayitiridde obungi olabise labisa ku social media nga olaba ababaka bitemusirikira bibi tosirika yogera omukwano gwange yampa sente ate bwe yampa sente nagana nayenze saagala onage mukamera nemugamba weit lindako omuntu
akola ebyabaana ebya Sodoma asiyaga atega kamera n'asiyagira mu kamera n'asaasaanya obubi obwo abaana baffe ne babulya ate gwe akoze ekirungi ekyokuyamba omwana alumwa abantu abamu batya okuyamba mu kamera obanyi lwaki olabye abantu bangi nnyo abazze ku TV olutandika maama fiina puresha n'emuyitirirako kiri kye bagamba nti yamba ky'osobola abamu batya okuvaayo nti puresha ejja baddako oluusi waliwo abayamba naye nga bayawukana ne famire zaabwe najja munyumyako gundi oyo omulaba famire nano bye yamukola n'agyesonyiwa gundi oyo omulaba tayamba abantu be kyokka ali eri ayamba abantu so okuyamba kuno kuli triki kyenyinza okuga waliwo ayamba ng'ayagala ayambe ye omutima gwe gukkakkana naye nga bwe banaamanyika mu kamera ate puresha ejja muyitirirako so abantu balina reasons nyingi naye nyongera okubagumya era nyongera okubajjukiza nti enjiri tebagibuulira nakamwa kokka wabula n'ebikolwa bikola ky'amaanyi nnyo okunnyikiza enjiri buli gw'ofuna ekifaananyi ky'okuyamba ng'oyimiddeko n'abo b'oyambye ne babalaba nga bakyusa olw'okuba wayamba enjiri eyo ekasukirwa ddala wala era ekufuulira ddala ow'enjawulo ne tulwanyisiza ddala olwo n'ebikolwa ebibi bye bakolera ku kamera ne tubibikka n'ebikolwa ebirungi ku lwa Katonda n'ensi yange mbaagala nnyo mwebale kunjagala metanikirwa bongo sina kyabbagamba munjunye mundeze wadde ng'ebiseera ebisinga obulumi buyitirira mu ŋŋendo zino naye kyemmanyi kiri kimu nti tewali bulumi bujja nga tebulina kkomo kale obadde ku Final Channel gye tuyita Focus 360 Live YouTube channel ye Final Channel naye ng'eri Focus 360 Live ye registration gye twakoze kampane etwala bino byonna nga onoolaba nti Next Media, NBS, Salama, biki nga onoolaba Nation Media, NTV, Sanyuka so ne da Final Channel eri under Focus 360 Live mujja okubeera togamba nti ate channel yakyusa kampuni ye yagezze tujja kukola n'ebirala bingi nnyo naye nga kino kye kimu ku ebyo ebiri mu kampuni eno Focus 360. Amzanero side eri DJ Trace mbadde ku Labongo Chaite Foundation nga tunnyonnyola ku nsonga za muzibe tetunnasala musango ali mu kkomera naye ekifaananyi ekikulu temukozesa baana kuyisaawo byammwe kuba kati baamukutte bantu bangi nnyo bali ku kibuga kuno Kampala Trace abalaba tubalaba nga tuyitawo bakozesa obwana obuto okusaba awo nna poliisi ebeeyo ekole ki kuba erina futures ze bayonoona kakati Mr. Zanio nga tonnasiibula adesa muntumire ku Madam Florence UK omukyalo yakwagala nnyo Madam Florence UK waliwo omukyala gwe wampeerezaako soko Madam Florence waliwo omukyala gwe wampeerezaako ku WhatsApp oyo Madam Jane alina online business wa online business naye omukyalo oyo bambi mbadde nsaba omuyambe business ye nambulukufa abantu bagifunyeemu tumutunde kubanga by the way omukyalo oyo y'omu ku mpagi eziyimirizaawo foundation yeno atya buli kadde time y'okusoma talina lunaku lwe yali andekeredde akwata abaana aba n'abazza kusomera aba kati omuntu ng'oyo bwe tumulaba nga ate astruggling mu bizinensi ze kiba kya buli azamaani Madam Florence, Madam Jane nina tubatumidde enkuba yetugobye wewaawo we out.